Nzewa so ema natumira ku lifestyle kutuliziganyiza mujye bale kuje mukwasaganya. Ange chimbe chi COVID-19 obache miti coronavirus chongero kubanga chinyiga abandi embirizi. Abantu bayitirivu nnyo ne baserebu bamwe bongedde okulwala n'okufa sina kindi n'okwongera okufiirwako abaabwe abalungi. Mu mbeera eno abayimbi bamwe ababiri okuli Beyonce ne Jay-Z njagala obategeeza nabo balwadde coronavirus. Beyonce ne Jay-Z mubamanyi balina obuwuka bwa coronavirus. Omuzanyi wa film Schwarzenegger ono yaliko gavana wa America mirundi lozi ebiri bisanja bibiri birambirira naye yakalwadde ono gola byetikka nga abantu abakasukaera akawuka ka mmeza ali ku ttaka ate abakati bali myaka egifa. John Rambo, Sylvester Stallone naye ayina akawuka bannaake. Waliwo ono prime minister ya Bungereza Boris, yes, ate oyo yemberengedde okutabuka akyalemeddwa n'okukola ki n'okusimattuka. Then Pep Guardiola ono atendeka Man City mumanyi enzola ya Spain oyo omusajja yeekolera ennyo oluvannyuma okutendekako ne Barcelona y'omu ku bazimba Messi n'amufuula eky'enjawulo kati ali Bungereza gy'akolera emirimu gye. Ono bambi afiiriddwa nnyina maama we amanyiddwa nga Dolores Carillo Sala, bamuyita Dolores Carillo Sala, wali mu kibuga Manresa mu katundu ke bayita Manresa e Barcelona myaka 82. Maama we bwati ne lasimatuse kirwadde kino ekya coronavirus, bwati asobola afudde munnange mu bintu ebizibu ddala. So si byangede n'akatono. Wano mu Afrika twafuirwa Alusi Mabele yafa bulwadde bwa coronavirus, ne baserebu bangi nnyo mu nsi yonna bafudde. Waliwo komedia n'ababiri okuli Fat bamuyita Little and Large abeebungereza nabo bafudde. Man, obulwadde butwala abantu bafa mu nsi yonna, oba gwani tewali obutatuuse ne mu royal family gye buli. Queen kati bakuweka mukuweke okitegeera prime minister mulabo e Bungereza mulwadde. So awe tuli akitalo nnyo kya maama wa Pep Guardiola abanabyamizannyo kati kano kabaka mwe maama abazaalira kochi wa mwe Pep Guardiola omukyala Dolores Manresa, bamuyita Dolores Manresa Sala, bwatyo tasimatuse bulwadde buno wa COVID-19 obugenda maaso n'okuwanga bubala abantu embirizi.